Okay, tugenda kutunulira ensonga ya Nvanungi jabuuzizza Kimera era ng'amubuuza nti ani yatta taata nafawe tugenda okwebuuliza nti olowooza ani yatta taata waba Kimera era ddala Nvanungi kiki kyayagala Nvanungi ayagala kussa Kimera kumuteeka ku ttaka oba Nvanungi ddala ayagala kumanya mazima nga bwagaleese mu maaso ga Kimera okumanya ani yatta taata we kuba bw'abanga Nvanungi yakayanira ebyobugagga ebibye era agamba Kimera nti bw'abanga ompadde ebyobugagga byange tuba twawukanye nga baabigo tusigaza Luganda naye nga sizzeemu kulinnyirira. Ensaba Nvanungi gye yasaba mu Kimera ebyobugagga essaawa ya leero Kimera yandibadde tamukkiriza na kutuula mu nnyumba ye kubanga tekukyaliko mugabo gwe tekukyaliko kyamuvunaana naye bw'aba ate ng'akomezaawo ffeeza endala ng'agamba nti ayagala okumanya ekyattataata we olowooza Nvanungi kiki ennyo ky'ayagala bwe bati nno abantu bwe balemera ku muntu omuntu n'agamba nti nina okulemera ku gundi mpaka nga musizza ku ttaka n'anoonya buli kanyomero buli kawenda buli kasonda okusobola okulaba ng'akukakanya naye ate oluusi nga ggwe tomulinaako buzibu kakati nga bw'olaba Nvanungi bw'alemedde ku Kimera. Nvanungi yatandika okuyimba olw'abakazi Kimera lwaki owasa abakazi ekyo ne kiggwa Nvanungi n'ayimba ebyomulimu n'azuukusa ebyomulimu ekyo ne kiyita essaawa bwe yamaliriza n'atandika okuzuukusa ebyobugagga njagala bya bugagga kakati ne babeera nga babimuwa essaawa ya leero azuukusa ekyataata ddala bw'obeera Kimera kiki ky'oyinza okukolera mwannyoko afaananako bw'ati. Mukwano gwange gwali ku video yange njagala obeere ng'ompa ku ndowooza yo ompa ku nteesa yo bw'abeera nga mwannyoko nga yakeera ku makya n'akugamba nze njagala ebyobugagga byange njagala omugabo gwange n'agukusaba n'agukupeeka n'ogumuwa nga teweese namu era buli kimu ne kituukira naye ate n'akomawo ng'alinga alina revenge alinga alina ky'ayagala okukunoonyaako ddala nga ggwe ali eyo kiki ky'oyinza okuba nga omukolera. Njagala ogende mu comment section mukwano ompeeko ku nteesa sayo nenga nkwanirizaako gwakye kumidde ku mukutu era ne nkwebaza gwe okubala nti wa subscribinga video jiweka like esobola okutambula ate era tuberenga tutambulira wamu atana subscribinga subscribingira ddala ekintu kiberenga kinyumira ddala tuli mu kukubaganya ku birowoozo mu customer care reviews asangibwa wali ku Trust Frames ate wano ku Musenene tuba tu kolachi twogerako kwebyo ebiba bivude mwebale kuwagira Aromantic Entertainment mwebale kuwagira Trust Frames ekiri mu dilo kya kubanja kati kintu kya tataata naye ddala Nvanungi abadde mwerufu okuvayo ku saawa eno atandika okubanja ebyobugagga oba simu manya okubanja ekya tataata oba si mwerufu. Nze no ngenda gamba nti waliwo ekintu kye tuleka oba ne tugamba nti ekiba pasti kibe pasti. Bw'obanga okedde tata nga yafa nga bw'olaba tata waba Kimera nga afudde Kimera n'akuza bannyina nga tabalivudde nga tababbye nga talina kintu kyonna na mbeera mbi gy'abayisizaamu nze saawa eno mba siraba ddala Nvanungi kiki kiba kimubuuzisa nti kiki ekya tataata okujjako nga alina ekigendererwa nga ye eky'okubeera nti akaka Kimera ebyo nga tubivuddeko njagalera tuwogere ku nsonga olowooza ani yatta taata waba Kimera. Kimera ye yamutta nga bwe tuwulira maama waba Nvanungi bwagamba maama waba Nvanungi ye yamutta nga bwe twawulira maama wa Kimera bwagamba oba maama wa Kimera kuba bali mu ddiiro nga bakontana maama wa Nvanungi n'agamba nti Kimera ye yamanya maama wa Kimera ye yaviirako ne Kimera okubeera nti baawe afa nga baagala ebyobugagga ate bwe baali nga bali ewa Nvanungi ate era maama we yamugamba nti Kimera yennyini ye yatta taata we ng'ayagala ebyobugagga ekituufu kyeki okusinziira gwe bw'oteebereza okusinziira gwe bw'olaba Kimera ye yatta taata we maama wa Nvanungi ye yatta baawe oba maama wa Kimera ye yatta baawe kundowooza yo mbulira gwe kiki kyoyinza okubeera nti olowooza naye nze kulange ngamba nti kale tetuganye okufa kubaawo ne Kimera ne bwabanga ye yakeera ku makya natta taata we ng'amutira ensonga z'ebyobugagga naye ate essaawa ya leero nze kulwange ndaba nti kiba tekikyetaagisa waliwo ensonga gy'olemerako ng'olaba nti eyinza okukeera ku makya neetwazisa obulamu bwo bw'abanga Nvanungi yabanja Kimera ebyobugagga era n'akalambira
Kimera n'abimuwa n'atabaako kyamugobereza kyonna. Essaawa ya leero ng'ate akomezaawo. Olowooza Kimera kikyagenda okuzzaako? Kimera kikyagenda okuzzaako essaawa ya leero? Kimera agenda kwegobako bwegobi nva nnungi? Kimera agenda kugobawo enva nnungi amugaana okuddamu okulinnyawo? Oba Kimera agenda kubaako solusoni yonna gy'akola okusobola okulaba nti ekintu kino kivaawo kuba? Kimera alina ekibuuzo ky'abuuzizza nva nnungi n'amugamba nti ogamba nze namutta. Waliwo ekibuuzo Kimera ky'abuuzizza nva nnungi ogamba nze namutta n'obukambwe obungi n'eriiso ekkambwe. Kino kiba kiraga ki? Tekiba kiraga nti Kimera w'atuuse yeetamiddwa. Waliwo ekintu ky'oyinza okukola omuntu n'agamba nti nkoledde gundi ekintu bwe kiti ne bwe kiti n'enkola kino n'enkola kino ndabe nti mmusanyusa naye agaanye. Ate waliwo omuntu gw'olaba nga ye ekigendererwa kye si kyakumanya ekyo ky'aba abuuzizza. Wabula ekigendererwa kye nga kyakuzza mabega. Ng'era bwe twalaba maama wa nva nnungi ng'agamba nva nnungi nti twagala Kimera bamusibe n'ebyobugagga ebyo tusobole okubeera nti tubitwala. Essaawa ya leero baafuna ebyabwe. Bwe babanga baafuna ebyabwe, kiki ekibakomyawo okulondoola ebyayita? Ate nga kimu kyakubiri nti n'ebyayita Kimera tabalivudde, Kimera tabayisizza bubi, Kimera abawadde ebyobugagga byabwe, Kimera abawadde sente zaabwe, Kimera abakuzizza, abaweredde, basomye. Essaawa ya leero nva nnungi yandibadde akomawo ng'akyabuuza ekya tataata oba yandibadde akireka? Era bw'obeera Kimera oyinza kumukolera ki? Mukwano gwange gwali ku video yange, nkusaba kubeera nti ate ntera endowoozayo mu comment section, naye nga nnyongera okukwebaza gwe mukwano eyasubscribinga n'okwongera okujjukiza tanabakusubscribinga, beera nga osubscribinga otandike olu notification zeni nti tubeere nti tutambulira ki? Tutambulira wamu. Nebaliza ddala bahasolazi mwebaamu abakyasinze okubeera nti ekintu kino mukikumamu omuliro. Ne nebaza bannayuganda mwenna abali e Kenya, abali e Kweti, abali e Dubai, abali mu UAE, gwe bulijjo osinzidde yonna nga mukwano gwange owatching Omusenene Wanyana Hayugi Media, era nga muneebulira ba notification ng'ojja n'obeera ng'ate ondaba nga tokoowa nkugamba nti munnange Mukama akubalire ebisinga obulungi, Mukama awe entuuyo z'emikono gyo aziwe omukisa, kuba nange buli lw'ondaba, buli lw'obeera ng'ate obaddewo nange nkola ki? Nange mbeerawo. Nkwagaliza birungi byereere, bwetutyo tubeere nti tusisinkana mu full episode. Tubeere tulabe ate gye bigenda okukola ki? Okukomekkerezebwa. Ddala ekituufu Kimera avaayo n'akyogera, ddala nva nnungi alemerako era n'azuula ensonga. Kimera ye yatta taata, maama ye yatta taata, maama wa nva nnungi, oba byonna maaso ku lutimbe gwe subscribinga. Sobola okubeera nga tutambulira mu nkwagala nnyo gwe mukwano gwange, era bwe ntyo ne nkusibula nga nkugamba nti atakuumira mpeera, bwaki abeere ng'akunkuumira, tubeere nga tukola ki? Nga tusisinkana. Nkwagaliza olunaku olulungi, akawungeezi akalungi. Beera bulungi. Bye bye.